Bwe mpulidde nga obutambi obw'enjawulo buyitingana ku TikTok n'emikutu emirala emigatta abantu, ng'abaana abaali mu ghetto, abaana abenyigiranga mu bikolobero eby'okubba n'okunyagulula, bawa bwino n'obukakafu nti ab'ebitongole eby'ebyokwerinda bennyini be baba rekrutinganga era ne babatuma ku mission, nga bano be benyigira mu bubbi, be benyigira mu butemu obw'enjawulo, be benyigira mu kiwamba abantu ekikolebwa okwetooloola eggwanga, nga naye bakolera ku biragiro eby'abakulu mu bitongole eby'ebyokwerinda. Nga bino nno ebyama bivuddeyo oluvannyuma lw'okufa kwa Pade, abangi gwe bamanyi nga Sobi, mu kibuga Kampala. Tetuganye abaana bano bandifiirwa obulamu bwabwe. Tetuganye abaana bano ebyama bye bali mu kunokolayo olwaleero bya bulabe eri abo abaali bakama baabwe, kubanga agamu ku mannya ge tuwulidde era ge tubadde nga twogerako, amannya omuli nga Kaka Bajenda n'abakungu abalala abali mu magye mu gavumenti. Mu budde nga buno, nga tuli mu kubanja bantu baffe ababadde nga bawambibwa ebitongole eby'ebyokwerinda, mu budde nga buno, nga tuli mu kuwammanta n'okunoonya abantu ababulawo nga tebaddangamu kubwako kya mu lubaale, ne ng'abantu bano bawambibwa abakwata mmundu, bwe tuwulira obutambi nga buno nga buli mu kufuluma olunaku olwaleero, bwongera tulaga obukakafu nti n'obuyeekera obutambula mu ggwanga lya Uganda bwe batulimbalimba nti nno bukolebwa obubinja nga ADF, bukolebwa gavumenti yennyini. Era nga gavumenti yennyini ye yeekolako obulumbaganyi okulaga bannayuganda nti eggwanga teritebenkedde era eggwanga teriri mu mirembe. Ekyokulabirako kye ŋŋenda okubawa kye ky'omwaka 1981 abaaliwo batugamba nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa n'akabinja ke bwe bajjanga mu maka g'omuntu eyayinamu abavubuka eŋŋwanguli, abavubuka ab'embavu, abavubuka abaali balina ku maanyi, ne bakwegayirira obawa abaana abo ku makya n'ogaana, bennyininnyini beekolangamu omulimu, ne bakomawo ekiro, ne battako omu ku bo, olw'enkeera ne bakomawo ne bakugamba nti abajambula ba mini n'obote be batemudde abantu bo, era awo baakwegayirira ng'obawa omwana ate nga naawe omuwaayo n'omutima gumu ogenda okuyingira olutabaalo oluvannyuma lw'okubeera nti oyina obulumi ku mutima gwo obuba bukukoleddwako akabinja kali akalala. Era abangi baagendanga ne beekobaana ne mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa mu lutabaalo oba mu lutalo ng'akabonero aka revenge olw'obulamu bw'abantu baabwe obwali buvuddewo. Kumbe tebaamanyanga nti omwami y'omu ye yajjanga ekiro n'abakuba obuyini bw'enkumbi ne bafa, ate nkeera ku makya n'akomawo n'agamba nga kitalo, ng'olabye n'omuntu w'afudde, twegatteko tugende tulwanagane n'abantu abo kubanga babi nnyera batemu. Abangi baali bamanyi enkola eyo mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yagivaako, naye ng'ebyaddala enkola eyo ekyaliwo n'okutuuka olunaku olwaleero ng'era omuyekera yenna. Abamanyi ebyalinga mu Northern Uganda ebyakkoni ebyayogerwangako, bino byonna byalinga bikolwa ebyakolebwanga mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa, wabula ng'alina okuteekawo erinnya ery'omuntu omulala okubalaga nti ate ye gwalwanagana naye. Emirundi mingi nnyo omwami ono atera ofandinga abantu abo oba okubafujjirira, okubikkirira embeera nti tali mabega w'ekyo. Kati olwaleero eggwanga likaaba akabinja ka ADF buli lukya buli lukya, naye ng'ate mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa y'omu akulaga nti yalonchinga operation mu DR Congo okulwanagana n'abantu bano. Initially baali tebakola bulumbaganyi ku Uganda nga tannaba bataataaganya mu Democratic Republic of Congo. Eggulo navuddeyo n'enkola video ne mbagamba
Tata kye yali yagadde okubeera nga afaayo nnyo ku baana ba muliraana okkira ababe. Tata ki yali yagadde abaana ba muliraana babeere nga balina obukuumi bungi naye nga ababe tebalina bukuumi. Awabeerawo question mark era bw'olaba ng'embeera eyo nga weeri, nga ggwe taata mu maka gano ge bakuuma ennyo abaana bo naye ng'akuuma tafaayo nnyo ku kukuuma babe, genderera nnyo. Wandeekanga nga baana b'oli mu kulabirira ate b'oli abakuuma ennyo. Na bwe kityo, Uganda gavumenti yeeyongera okubeera ng'etuwa obukakafu nti ddala obulumbaganyi bwonna obutukolebwako n'obutemu bwonna obukolebwa ye bw'omamu omutwe. Gw'ate tunaagaanira wa nti abantu abattibwa gavumenti tebali mabega ng'ebitongole ebyokwerinda byennyini birabikiddeko mu butambi nga biwamba abantu mu motoka ekika kya drone, birabikiddeko mu butambi n'ebifaananyi ng'abantu bajulira abaali ababbi abaali abatemu mu kibuga Kampala nga bajulira nti ab'ebitongole ebyebyokwerinda baba hayaringa ne babatuma ku mission okubeera nga batta babba n'okunyagulula abantu. Tunekangira wanti ddala ADF ye government oba ye mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ng'abaana nga bana b'omu ghetto bavaayo kuwa obujulizi era nga bajulira emirundi gyonna nti batumiddwa nga bakungu ba gavumenti naddala b'ebitongole ebyebyokwerinda. Nga waliwo n'abavaayo kuba okuwa bwino nti ekalangala eyo baweebwa ggoonya, abamu ku bakwatiddwa naddala abo aboogera ku gavumenti. Abalala ne battibwa ne batemebwako ebitundu ebimu eby'omubiri nga punishment gye bali olw'okubako nti olw'okubeera nti balina bye boogera ku gavumenti eno. Kati olwaleero bwe ndabye nga bagamba nti ba recruiting aba LDU okubagatta ku UPDF oluvannyuma lw'obulumbaganyi obwakolebwa akabinja mbu aka ADF, mu mutima gwange kenda uti nganti keko kubanga toyina bwompa bukakafu nti bakulaga nti kaka bagenda n'abalala ba recruiting ng'obuyinja okuva mu ghetto muno mu Kampala ne bawa abaana emmundu abatali professional abatalina yadde obukugu nga be babaduumira ne babawa n'amateeka n'ebiragiro nti mutta ku biragiro byaffe, mubba ku biragiro byaffe, tugenda bawa obukumi, tugenda bawa emmundu, mpawo kitongole kyonna kya byakwerinda kigenda bakwatako. Olwaleero tunaategeerera tutya nti abatemula abantu baffe bennyini be bali mu magye, bennyini be bali mu bitongole byali byadde bikuuma Munnayuganda n'ebibye. Ebyo nno nga bikyali awo tukyatunuulira ekyo, emponde twafiirwa abantu 44 gavumenti ekulaga nti bana ku bo baabulwako abaabwe, morova baali bayingidde institution eri educational. Akabonero akakulaga nti buli mwana yenna abeera registered mu academic register. Kati kyakyewunyonyo okulaba nti abantu nga bano bana baabulwako ababawondera ate nga baali ne mu bitabo tebaliimu, bano baali bavaawa, tebabanga be bamu kubayeekera gavumenti be yali yakolagana nabo okutta abantu abo ate nabo neyagala okubaggyawo okutta obujulizi nti nno be baatumibwa. Kyekiri kye nkugambye nti bamala okutuma ggwe nga padde ogenda okola emission, bw'omala okola missioni yaabwe nga missioni yaabwe eri executed bulungi ekiba kiddako naawe ng'aliwo ng'omujuliza ajulira agenda okwogera oluvannyuma olina okuttibwa. I want to remind people nti waliwo obulamu after media. Abaana bali mu kuwa bwino olwaleero in the long run temugenda kuddamu balabako yadde okubawulire wantu wonna kubanga bye boogera birumika bakama baabwe. Tweyongereyo n'okubanja abantu baffe kubanga ababanja oba ababalina tuwamanyi bulungi nnyo nti ye gavumenti. Oba abantu baffe battibwa twetaaga lwaki tulabe ku mirambo gyabwe kibalama n'abalala tubeetaaga oba okulaba lwakiri we bwateekebwa
Bwebaba nga bebamu ku baweebwa ggoonya, gavumenti eveye admitting nti yabawa ggoonya kalangala ku biragiro bya Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa, kaka bagenda n'abalala. Abel Kandiho, olukalala luwanvu bwe tandika okulumenya teruggwayo. Therefore, baganda bange tuongerewo pressure. Kirungi international community wadde attention. Naffe tukole ebintu ebyo n'omutima gumu nga teekawo obunkenke ku bantu bano, abantu baffe bafuna obwenkanya. Mbagala nnyo. Aba LDU bangi bagenda firwa obulamu bwabwe era omulundi omulala nga balwanagana ne be batamanyi nti bagenda kulumbagana abantu abatayina bukugu babatte in the name of ADF. Kubanga mwena mumanyi nti LDU teyina training emala bulungi. Abankuumire, abantegedde muntegedde. Ningane mu video yeddako tutambude ne Shei Ashura fomulombi wa dua manakola ku bintu ebyenjawulo munonye ka kulombere ku dua embera ngo uli ategenda bulungi ebintu biterere era bifuke maridadi tudingane mu video yeddako mbere bulungi mbagala nnyo mweraba.